bwabwe okutula endagaano zonna ezibasumbuwa mu bulamu bwabwe okutula amalogo mu bulamu bwabwe wabeerewo obujulizi Mukama nge Taata nangirira mu linnya lya Yesu nangirira mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ebula ssaawa busaawa okuyingira mu Independence Night yaffe naye Katonda ng'omulungi endagaano zitandika okutuka abantu batole independence Mukama abantu batole independence y'obulamu bwabwe abantu batole independence y'ebyenfuna byabwe abantu batole independence y'emyoyo gyabwe abantu batole independence y'amagezi gaabwe emibiri gyabwe Taata gisumulwe wabeerewo obujulizi Mukama nge Taata Katonda w'ekisa ekingi okusiiba kuno Mukama okwenda kwanamu ebbiri twagalamu Mukama nge Taata obuwanguzi obwo bwasasula Yesu ku musaalaba Gologoosa naye nga naffe tusobola kubeera okuyiringita bwiringisi kyova otugamba mu Matayo 17:21 tuwabula bwe mulaba ng'ekintu eky'engeri ekyo temumenye nga tekiyinza kuvaawo abatali kusaba na kusiiba Katonda ffe omulungi abasajja n'abakazi bayingira mu kusiiba nga waliwo ebyengeri ebyalemera mu bulamu waliwo ebyengeri ebyalemera mu kika waliwo ebyengeri ebyalemera mu maka waliwo ebyengeri Mukama nge Taata kabaka w'abakabaka weyanukulira ekigambo kyo Mukama olabira ekigambo kyo kituukiriza olabira ekigambo kyo Mukama okukikola olabira ekigambo kyo Mukama okukituukiriza olabira ekigambo kyo Mukama okukikola olabira ekigambo kyo okukituukiriza olabira ekigambo kyo Mukama okukikola olabira ekigambo kyo okukituukiriza olabira ekigambo kyo Mukama okukikola olabira ekigambo kyo Mukama okukituukiriza Bayibuli etugamba mu Zabbuli 17 onyiri olw'20 nti otuma ekigambo kyo nobawonya nobajja mu kuzikirira Mukama nge Taata Zabbuli 17:2 kigambo kyo Mukama nge Taata era tugenda kubeera mu Independence Night Mukama eri scientific nga tusindika kigambo kyo mu mayumba g'abantu mu mawanga yonna Mukama nge Taata abanabeera ku YouTube ya Salt abanabeera ku Facebook ya Salt abanabeera Mukama nge Taata ku Salt Media app abanabeera ku Salt Television abanabeera ku Salt FM zonna Taata kigambo kyo kyetugera okusindika era kibasinkane kabaka w'abakabaka tukwebaza Mukama olw'enteekateeka z'obwakabaka tukwebaza Mukama nge Taata olw'enteekateeka z'obwakabaka obw'eggulu tukwebaza Mukama nge Taata olw'enteekateeka z'obwakabaka obw'omu ggulu tukwebaza kabaka w'abakabaka olw'enteekateeka z'obwakabaka obw'omu ggulu tukwebaza Katonda w'ekisa olw'enteekateeka z'obwakabaka obw'omu ggulu tukwebaza kabaka w'abakabaka olw'enteekateeka z'obwakabaka obw'omu ggulu Mukama nge Taata abantu obalaba nga beteekateeka abantu obalaba nga bagamba ngenda kusaba ofu abantu obalaba bafunye dasi ofu Mukama abantu obalaba Mukama abakola emirimu gyabwe nga baga lunaku naluwaddeyo kabaka w'abakabaka olw'okuna luno ng'ennaku z'omwezi 8 osinkana abantu nga b'otabasinkananga olw'okuna luno Mukama nge Taata ng'ennaku z'omwezi 8 osinkana abantu nga b'otabasinkananga olw'okuna luno Mukama nge Taata Independence Night eno Scientific Independence Night bulijjo tufuna abantu bangi abava mu Eastern Uganda obasinkane Mukama nge Taata okuyita mu kigambo bulijjo tufuna abantu bangi Mukama abava mu Eastern Uganda Taata kuno gwobo basisinkana n'ekigambo kyo n'amaanyi go kabaka w'abakabaka tufuna abantu bangi Mukama abava mu Eastern Uganda buli lwe tukola Independence Night eri scientific Mukama Katonda ffe Mukama asinga science na buli kintu kyonna obasinkane Mukama nge Taata okole ebyamagero by'otakolanga mu Eastern Uganda okole ebyamagero by'otakolanga mu Eastern Uganda kabaka w'abakabaka bulijjo tufuna abantu bangi Mukama abava mu Northern Uganda Mukama nge Taata kuno basinkane okuyita mu kigambo Mukama nge Taata mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu bulijjo tufuna abantu bangi Taata abava mu Northern Uganda naye Mukama nge Taata ku luno Taata obasinkane okuyita mu kigambo Scientific Independence Night eno Mukama obasinkane kabaka w'abakabaka abali mu Northern Uganda obakole bulungi nga b'otabakolanga okole ebyamagero mu Northern Uganda nga b'otabikolanga okole ebyamagero eri abakunoonya Mukama nga b'otabakoleranga abantu bangi Mukama batwegatteko Mukama nge Taata Omwoyo Omutukuvu omobilizing ensi yonna Mukama nge Taata obakole nga b'otabakoleranga kabaka w'abakabaka bulijjo tufuna abantu bangi Mukama okuva mu Western Uganda Katonda w'ekisa ekingi kuno basinkane Mukama mu Western Uganda Mukama Katonda w'ekisa ekingi bulijjo tufuna abantu bangi Mukama abajja mu Independence Night nga bava mu Western Uganda nkwegayiridde Mukama nge Taata obasinkane ng'ekigambo kyo bwe kiri Bayibuli etugambye mu Zabbuli 17 onyiri wa 20 nti otuma ekigambo kyo n'obawonya n'obajja mu kuzikirira kwabwe engeri yonna ebaddeyo okubazikiriza Taata ogisaanyewo Mukama bulijjo tufuna abantu bangi Mukama abava mu Western Uganda nga bajja mu Independence Night Mukama kabaka w'abakabaka ku mulundi guno gwokka leka Mukama nge Taata obasinkane gye bali
nga bali ku TV zaabwe mukama kabaka w'abakabaka abo bonna abaganti sinafuna ssente ne kaakati ez'okugula dikoda esobola okundaga soloti katonda w'ekisa ekingi nsaba amafuta go mukama nsaba omukisa gwo taata oyo abadde aga nti naye ddala ddala nsubwe n'okulaba waakiri ku TV ng'alina dikoda etasobola mulaga soloti TV nga yagala gula go TV obanga yagala gula zuku obanga yagala gula Azam obanga yagala gula DSTV nkwegeridde mukama ge taata mugabirire nkwegeridde kabaka w'abakabaka mukolere ebyekisa mukama nge taata essaawa obusaawa ezibulayo okubanga tugenda kubanga tuteekako olukuŋŋaana ekigambo kyo kiddukire ku mayengo ga Salt Media mukama nge taata gabirira omuntu abere ne Salt TV abamu agenda gulira ddala TV agule ne dikoda gy'anaaba asazeewo oba ya Azam oba ya Zuku oba ya DSTV obanga agenda gula dikoda ya Go TV nkwegeridde kabaka w'abakabaka obakole bulungi mukama nge taata wabeerewo obujulizi obuteegaanika wabeerewo obujulizi mukama nge taata okole ebikulu okole eby'amaanyi okole ebyekisa mukama Yesu wabeerewo obujulizi mukama abantu basinkane abali mu Western Uganda yonna ku nsonda zaayo abali mu mawanga agaliraanye mu Western Uganda abali mu mawanga agaliraanye mu Northern Uganda abali mu mawanga agaliraanye mu Eastern Uganda bonna bakole mukama nge taata kabaka w'abakabaka mulijjo mukama nge taata abantu b'omu Central muno bayaayana buyayaanyi abava mu district zonna eziri mu Central mukama nge taata nga beyiwe Nambole abalala mukama nge taata ng'olusi babeera na bweru wa kisaawe nkwegayiridde kabaka w'abakabaka abali mu Central mukama beeteeseteese bangi basabye ofu bangi baganja kukolako kitundu nja kunnyuka mangu nzireyo ewaka mbeere ku Salt TV mbeere ku Salt FM nteeka okufuna independence yange kabaka w'abakabaka bulijjo be bajja mukama nkwegayiridde taata obasinkane mukama obasinkane katonda w'ekisa obasinkane mukama nge taata laba bwe beeteeseteese laba bwe beetegese mukama amaka gamu mukama gatadde screens wabweru nga baga nti tubeere ne famire zaffe wabweru mukama nge taata obasinkane mu compounds mwe bagenda okubeera obasinkane mukama nge taata mu prayer rooms zaabwe obasinkane kabaka w'abakabaka mu sitting rooms zaabwe obasinkane mukama nge taata laba nga tugenda kubeera mu maaso go mukama nge taata mu Independence Night okusabira eggwanga lyaffe lwakuna luno mukama nge taata nga 8 October Scientific Independence Night esoose mu byafaayo naye nga gwera wakimanya mukama nti tulikola bwe tuti mukama era wakimanya taata negana amagezi ge tukozesa yeggwaga tuwadde era wakimanya mukama nd'olisisinkana bonna gye banaabeera kabaka w'abakabaka abali mu Central mukama bayaayana bulijjo okujjanga ne kaakati ennyonte bali bubi tebannaba kukikkiriza nti tebagenda mu Nambole naye mukama nge taata kaakati bakikkiriza nti bagenda kubeera waka wobo basisinkana Bayibuli etugamba mu kitabo kya Isaaya essula ya 55 olunyiro lwe 11 oyogera mu kigambo kyo mukama nti ekigambo kyo kyolituma tekiri ddajja olinga tekikoze naye kirikola ekyo kye wakitumira ekigambo kyo mukama nge taata kisisinkana abaana b'obuwala ekigambo kyo mukama nge taata kisisinkana abavubuka ekigambo kyo mukama nge taata kisisinkana abakyala ekigambo kyo mukama nge taata kisisinkana abaami ekigambo kyo mukama nge taata ku Independence Night eno nga bwe kitakolangako bwe kiba kikola mukama nge taata kisisinkana abali mu wards ez'enjawulo kisisinkana abali mu malwaliro mukama nge taata kisisinkane mukama abadde balina lipooti embi mukama kabaka w'abakabaka mweno Independence Night abantu babeere independent okuva ku lipooti embi mukama kabaka w'abakabaka abantu babeere independent mukama okuva mu mbeera embi kabaka w'abakabaka abantu mukama nge taata obasinkana n'ekigambo kyo mu Independence Night eno mukama eri scientific taata buli omu nga bwe yeetegese mukama nge taata obasinkane mu makomera obasinkane mukama nge taata obasinkane mu malwaliro obasinkane mukama nge taata ku ndiri abali mu maka obasinkane mu byalo mukama obasinkane mu bibuga obasinkane mukama nge taata mu bufunda obasinkane mu nzigotta obasinkane kabaka w'abakabaka mu Independence Night eno mukama kabaka w'abakabaka fe tweteeseteese mukama twagala kulaba mukama nge taata engeri gy'ogenda okikolamu mukama ng'obakolera mukama nge taata n'abaweereza bonna obakolere ng'obakolera bonna kabaka w'abakabaka n'abaweereza bonna mukama obakolere kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi mukama obujulizi obuteegaanika wabeerewo obujulizi taata obujulizi obutazzika mabega obujulizi mukama nge taata eggwanga lyonna litoola obujulizi eggwanga litoola obujulizi mukama ab'ebitongole byonna mu ggwanga batoola obujulizi abantu b'abakampuni mukama batoola obujulizi abantu sekinnoomu taata batoola obujulizi wabeerewo obujulizi mukama nge taata obutagambika mukama
mukamange sebo kabaka wa kabaka katonda wa Ibrahim katonda wa Isaka katonda wa Yakobo kitawa mukama fesu wegulumize mukamange tata wegulumize mukamange sebo no mukono gwo gw'amaanyi abantu basumulwenga batasumulwanga no mukono gwo gutayimpa wadde abantu basumulwenga batasumulwanga ekisakyo mukamange tata buli muntu agamenti ndi mu kisakya katonda buli muntu agamenti ndi mu mafuta ga katonda buli muntu agamenti ndi mu maanyi ga katonda abakozi b'emirimu abatali bamu mukama oyingiza amaanyi gotayingizanga gye bali kabaka wa kabaka wabeera obujulizi mukamange tata otukoledde mukamange tata otwagadde kabaka wa kabaka naye otukolere mukama nga bw'otatukolerangako mu linnya lya mukama fesu abantu bano nga beeteeseteese buli omu mukama omubeerere ansa abantu bano nga beeteeseteese buli omu mukama omubeerere ansa abantu bano nga beeteeseteese buli omu mukama omubeerere ekyokuddamu kabaka wa kabaka katonda wa Ibrahim katonda wa Isaka katonda wa Yakobo okola obujulizi mukama obutalabwanga okola obujulizi mukama abasirwako embuto bazizaale ababadde basirwako ebintu batategera ng'embuto zazimba zizimbulukuke abaana abazimba emitwe mukama emitwe gyabwe giwone ababadde bayina ebirwadde ebya buli ngeri buli kirwadde kyonna na buli nsigo yonna kitafu omugulu gy'otaasimba esimbulibwe mukamange taata kwe kwegalira kwange kabaka wa kabaka wayogera mu Matayo 15 onyirole 13 Matayo 15 onyirole 13 wayogera mu kigambo kyo mukama nti na buli kisimbe kitafu omugulu kyataasimba kirisimbulibwa katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo watugamba wakati mu sibo kino ekyennaku 42 nti ogenda kutulenda akano zonna n'amalogo mukamange taata buli kisimbe ky'otaasimba labanga kisimbulibwa buli kisimbe ky'otaasimba labanga kisimbulibwa buli kisimbe ky'otaasimba labanga kisimbulibwa mukazi gwali mu service eno musajja gwali mu service eno omuvubuka ali mu service eno omuwala ali mu service eno omusuubuzi omukozi w'emirimu nanyini kampuni nanyini bizimbe buli muntu yena woli omukulembeze mu government ali mu service eno saba katonda mugambe mukama nange neteeseteese buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mu bulamu bwange buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mu mirimu gyange buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mu magenda gange buli nsigo yonna gy'otaasimbwa esimbulwe mu musaayi gwange buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mu baana bange buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mu famire yange buli nsigo yonna gy'otaasimba esimbulwe mwegerire kabaka wa kabaka mukowole gwali emitala w'amayanja mukowole mukama mukowole katonda w'amaanyi mukowole katonda w'ekisa mukowole katonda akola ebikulu mukowole katonda tasosola mawanga mukowole mukama atalinga baana b'abantu mukowole kabaka wa kabaka atagoba bakooye aga nti mujjemwe n'abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza muyite kabaka wa kabaka yogera naye mukama mugambe mukama ensigo z'omubi mukama ozisimbule zonna ezansimbibwamu nga nebase ezansimbibwamu nga nebase ensigo z'omulabe tata ezansimbibwamu mu birooto ensigo z'omulabe kabaka wa kabaka ezansimbibwamu nga nkyali mu lubuto lwa mmange nga balina bye baamuliisa nga balina bye baamunywesa nga balina bye baamubuusa nga balina bye baamunaaza ensigo z'omubi taata zisaanewo mukama ensigo z'omulabe taata ezituviirako okubonaabona zisaanewo kabaka wa kabaka ensigo z'omubi zisaanewo mu linnya lya mukama feesu ensigo z'omubi zisaanewo mukamange taata katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo zikiriza ensigo zonna ez'obulwadde mukama abaana abamu mukama bazaalibwa kabaka wa kabaka nga balina ensigo za sikoserozi mukama abaana abamu mukama bazaalibwa mukama nga balimu ensigo z'okugwa ensimbu abaana abamu mukama bazaalibwa taata nga balina agalwadde agatambulira mu musaayi abamu babitegedde nga bakuze nti balina pressure kubanga family abamu babitegedde nga bakuze nti balina diabetes kubanga family abamu babitegedde nga bakuze nti balina endwadde nga zajja nga zitambulira mu musaayi mukamange taata omubi ye yasimba ensigo z'omu musaayi wabeerewo obujulizi kabaka wa kabaka mukamange taata amaanyi go gasimbuliza ensigo z'omulabe amaanyi go mukamange taata abantu bwe batoola independence batandikirewo okutoola independence batandikirewo okutoola independence abadde ku makerena nga gabafuukira omusango abadde ku gayiso nga gabafuukira omusango abeekuba insulini nga yabafuukira omusango kabaka wa kabaka wegulumize mukamange taata wegulumize kabaka wa kabaka werage katonda w'ekisa ekingi werage katonda ayamba werage katonda asaasira
weerage Katonda akola ebikulu, weerage Katonda akola ebyekisa, weerage Mukama wange taata eryo yakutte ku mwana gwe yazaala ng'omwana aliko ebimutawaanya, eryo yakutte ku mwana gwe yazaala ng'omwana aliko ebizibu, weerage Mukama wange taata eri abo abadde baggwamu amazzi, abadde baggwamu omusaayi, abadde baggwamu amaanyi, abadde bamenyekamenyeka mu nnyingo, Mukama wange taata abayebaayeba kabaka w'abakabaka, oli maanyi gaffe Mukama, oli kigo kyaffe ky'amaanyi, oli kiddukiro kyaffe Mukama, ye gwe Jehova Rafa, erinnya lyo Mukama wange taata litegeeza nti oli Katonda omuwonya, Katonda omuwonya, leka Mukama wange taata abantu bawone, Katonda omuwonya, leka Mukama wange taata abakazi bawone, Katonda omuwonya, leka Mukama wange taata abasajja bawone, Katonda omuwonya ababadde ku lisiti Mukama nga bagenda kulongoosebwa na biso balongoose n'engalo y'Omukama, kabaka w'abakabaka ababadde ku lisiti taata nga bagenda kulongoosebwa na biso balongoose n'engalo y'Omukama, balongoose n'engalo yo taata, n'ekyolongoosezza tekiddanga, n'ekyolongoosezza kibulire ddala, n'ekyolongoosezza kisaanirewo ddala, wabeerewo obujulizi Mukama, wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka, wabeerewo obujulizi obuteegaanika, wabeerewo obujulizi mulokozi, wabeerewo obujulizi kigo kyaffe, wabeerewo obujulizi maanyi gaffe, wabeerewo obujulizi lwazi lwaffe, wabeerewo obujulizi Mukama, wabeerewo obujulizi Jehova Shama, Katonda abeerawo Mukama, wabeerewo obujulizi Jehova Donai, Katonda ayinza byonna Mukama, kabaka w'abakabaka ebyalema Mukama wange taata bisoboke olw'amaanyi go Mukama, ebyalema Katonda w'ekisa bisoboke Mukama wange taata olw'amaanyi go, ebyalema Mukama wange taata ng'abakazi bakwegayirira, ng'abasajja bakwegayirira, ng'abawala bakwegayirira, ng'abavubuka bakwegayirira, abantu bonna nga bakwegayirira, abali emitala b'amayanja nga bakwegayirira, Mukama wange taata laba bakunoonya, abantu bayaayana banoonya gwe Mukama, abantu bayaayana banoonya gwe taata, abantu bayaayana Mukama banoonya gwe kabaka w'abakabaka, obaviireyo Mukama wange taata, obaviireyo Mukama wange taata abayogererwako ebigambo ebibi, abayogererwako ebigambo eby'obunnabbi obukyamu, Mukama wange ssebo kabaka w'abakabaka, ebigambo ebyo Mukama bizikirire, ebigambo ebyo Mukama bizikirire, ebigambo ebyo Mukama bizikirire, abayogererwako ebigambo eby'obunnabbi obukyamu Mukama wange taata bizikirire, abaweebwako obunnabbi obw'okubatta Mukama wange taata buzikirire, abaweebwako obunnabbi obw'obugumba Mukama wange taata buzikirire, abaweebwako obunnabbi obw'obutafumbirwa Mukama wange taata buzikirire, abaweebwako obunnabbi obw'obutawasa Mukama wange taata buzikirire, be bagamba nti amaka tojja gasobola taata ekyo ekigambo kizikirire, nsazaamu buli kalimi akabi, nsazaamu buli kalimi akabi, nsazaamu buli kalimi akabi, nsazaamu buli kalimi akabi, akalimi konna akatajetinga okunafuya, akalimi konna akatajetinga okulemesa, akalimi konna akatajetinga okwavuwaza, akalimi konna akatajetinga okubonyaabonya, akalimi konna akatajetinga okusiraanya, akalimi konna akatajetinga okufa, mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukasazaamu, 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 sazaamu gwali mu service eno, sazaamu gwali ku Salt FM ali ku 17 Kampala, sazaamu mu linnya lya Yesu atwolera ku 98 katonyezi Salt FM Busoga, sazaamu mu linnya lya Yesu atwolera ku 12 katonyezi Mukaga Salt FM Mbale, bisazeemu ebyoyo mu linnya lya Yesu atwolera ku 97 katonyezi 5 Salt FM Mubende, bisazeemu ebyo bene bikubonyaabonya, bisazeemu bene bikugoberera mu linnya lya Mukama waffe Yesu atwolera ku 9 katonyezi 3 Salt FM Fort Portal, bisazeemu mu linnya lya Yesu ebyo bikoma otwola independence yo, otwola independence yo atwolera atwalira ku 9 katonyeze 0, atwalira ku 9 katonyeze 0 Salt FM Mbalala, bisazeemu mu linnya lya Yesu, bisazeemu mu linnya lya Yesu, bisazeemu mu linnya lya Yesu, obisazaamu ate bigenda, obisazaamu ate bizirika, obisazaamu ate byokebwa, ekigambo kya Katonda bwe kiba kifuluma kijjira ddala nga muliro ogwokya eri buli nsigo yonna etali ya bwa Katonda, eri buli ndagaano yonna etali ya bwa Katonda, sazaamu endagaano zonna, sazaamu endagaano z'ebukojja, sazaamu endagaano z'ebusenga, sazaamu endagaano ezikwata obulamu, zisazeemu mu linnya lya Yesu, zisazeemu mu linnya lya Yesu, erinnya lirimu lyokka abooluganda. Peetero alyogera mu Bikola by'Abatume Essula 4 onyirole 12 n'agamba tewali na linnya ddala, tewali na linnya ddala, tewali na linnya ddala liyinza kutuwa bulokozi, tewaliwo na linnya ddala livaamu obulokozi wabula erinnya lya Mukama waffe Yesu, eryo litambuza abalema, eryo lyogeza bakasiru, eryo liggula amatu g'abakiggala, erinnya lya Mukama waffe Yesu lisumula abagongobala, liwonya abanafu, erinnya lya Mukama waffe Yesu tusa
bisazamu byonna mu linnya lya Mukama Yesu bisazeemu gwali ku free to air alaba Salt TV ng'ogirabira ku free to air bisazeemu mu linnya lya Yesu ali ku free to air olaba Salt TV ng'ogirabira ku free to air bisazeemu mu linnya lya Yesu kabaka w'abakabaka yamba abo bonna Mukama abali mu lutalo lw'omwoyo nga bali ku Go TV Chano bisatu chienda mwemu nga bali ku Salt TV kabaka w'abakabaka nga basazamu ebibalemesa independence yabwe mu linnya lya Mukama Yesu abali ku Go TV Mukama bayambe kabaka w'abakabaka abali ku Go TV chano bisatu chienda mwemu bayambe Mukama Taata bayambe kabaka w'abakabaka nga basazamu buli kyebasazamu kife buli kyebasazamu kigwewo Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo werage Mukama Taata eri abo bonna Mukama abali mu region yonna abali mu Uganda ne mu region Mukama abali ku Zuku Mukama channel 052 Mukama Taata bayambe Mukama Taata abali ku Salt TV nga bali ku Zuku platform ku channel 052 bayambe Mukama Taata buli kyebasazamu kisazibwemu buli kyebasazamu kisazibwemu kabaka w'abakabaka sumula abantu Mukama abali ku Zuku Mukama nga bali Tanzania abali ku Zuku Mukama nga bali mu Tanzania nga bali mu Kenya nga bali mawanga gonna abali mu byalo n'ebibuga abali mu Uganda mu nsonda zonna Mukama Taata abali ku channel 052 ku Zuku platform Mukama abali e Rwanda bakolere Mukama Taata abali e Malawi abali e Zambia bakolere kabaka w'abakabaka Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo yamba Mukama Taata abasajja n'abakazi Mukama abali ku Azamu platform Mukama mu region yonna Mukama abali mu Uganda abali e Rwanda Mukama abali mu region yonna abali e Tanzania abali e Kenya abali ku borders ezenjawulo Mukama abali e Malawi kabaka w'abakabaka nangirira mu linnya lya Mukama Yesu Katonda w'ekisa ekingi abali ku Azamu platform nga bali ku Salt TV nga basaba naffe okutoola eddembe lyabwe ku channel 359 bakolemu omulimu Mukama abali ku Azamu platform Mukama nga bali ku channel 359 abali ekibanja kya Salt TV emikutu egy'obuweereza gino Mukama Taata bakole bulungi kabaka basumulule Mukama kutule enjegere Mukama kutule endagaano mbulamu bwabwe kutule endagaano mbulamu bwabwe kutula Mukama Taata kutule ebigambo ebibimbulamu bwabwe bikutule kabaka w'abakabaka bikutule Mukama Taata amalogo gonna gasaanewo Mukama abali e Rwanda abali e Tanzania abali e Congo mawanga gye batenda nti baloga nnyo Mukama abali ku Salt TV nga bali ku Azamu platform channel 359 basumule nga botasumulanga mu linnya lya Mukama Yesu kabaka w'abakabaka abali ku DSTV ku channel 373 Mukama Taata nga bali ku Salt TV bakolemu omulimu Mukama bakolemu omulimu Taata mu bikomera byabwe bakolemu omulimu Taata mu offices zaabwe bakolemu omulimu Taata mu maka gaabwe bakolemu omulimu kabaka w'abakabaka Taata omulungi ow'ekisa kyali kigendererwa kyo kirungi Mukama okusitula Salt TV ogituuse ku DSTV kyali kigendererwa kyo Mukama kirungi okusitula Salt TV ogituuse ku DSTV Mukama Taata wagituusayo lw'ekigendererwa olw'abo abaali bafikira nga tetusobola kubatuukako naye nga balina ebizibu ate ng'enserooza bali bulungi Mukama Taata nkwegayiridde abali ku channel 373 ku DSTV Mukama abali Salt TV Taata obasumule Mukama Taata mu ndwadde embi obasumule Mukama mu myoyo emibi obasumule Mukama Taata mu ndagano z'omubi obasumule kabaka w'abakabaka mu maanyi g'ekizikiza obasumule Mukama Taata mu maanyi ga Geyeena obasumule kabaka w'abakabaka mu butalokoka mu butasumulwa mu butawonyezebwa mu kubonaabona mu linnya lya Mukama Yesu wabeerewo obujulizi kabaka Katonda w'ekisa ekingi basisinkane abali ku Salt Media app emitala w'amayanja basisinkane Mukama abali South Africa abali Mukama Taata mu mawanga ga Buwarabu kabaka w'abakabaka abali mu Asia obasisinkane Mukama abali mu Europe bonna obasisinkane Taata abali mu America obasisinkane Mukama abali e Canada obasisinkane kabaka w'abakabaka abali ku Salt Media app Mukama abali ku YouTube ya Salt Taata abali ku Facebook ya Salt obasinkane kabaka w'abakabaka nanyini kisa ekingi Mukama nyimusa Mukama Taata abasajja n'abakazi abawumuza wali amazzi abatanywa abatalya nga basiiba nga banoonya kisaakyo nga basiiba nga banoonya kusaasirwako nga basiiba nga banoonya okuwonyezebwa nga basiiba
nga baagala okulaba ebyo Mukama wange Taata ebyengeri nga biviirawo ddala Mukama wange Taata obasumule Mukama okutula enjegere kabaka tuli mu maaso go Mukama twenenya buli kibi kyonna twenenya buli kyonono kyonna twenenya buli kusobya kwonna twenenya kabaka oke Mukama wange Taata osaasire Mukama ogamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowazanga ne banoonya amaaso gange ne beewombeka ne beenenya nange nakkanga mu masekkati gaabwe era nawonyanga ensi yaabwe oke kabaka w'abakabaka mu masekkati g'abasiibi oke Mukama wange Taata mu masekkati g'abasabi oke kabaka w'abakabaka mu masekkati g'abaana bo oke Mukama wange Taata mu masekkati g'abantu bonna Taata tulabe okuwona Mukama si kuwona ndwadde zokka naye n'okuwona obwavu si kuwona bwavu bwokka naye n'okuwona amabanja si kuwona amabanja gokka naye n'okuwona ebirowoozo kabaka w'abakabaka tambula n'amaanyi go Mukama twala stress ne depression tambula Mukama wange Taata twala stress ne depression kabaka w'abakabaka ng'otambula Mukama wange Taata abantu bawonye stress Mukama abantu bawonye depression Mukama abantu bawonye okutya Mukama kyawandiikibwa Mukama wange Taata mu Timoseewo ekyokubiri essula emu onyiro olw'omusanvu oyogera mu kigambo kyo nti kubanga ffe tuwatuwa mwoyo gwa kutya naye omwoyo gw'okwagala omwoyo gw'okwegendereza Mukama wange kabaka w'abakabaka you said Father in 2 Timothy chapter 1 verse 7 that you do not give us the spirit of fear but of power, of love and of a sound mind. In the mighty name of Jesus I rebuke the spirit of fear in everyone. I rebuke the spirit of fear in everyone. I rebuke the spirit of fear in everyone. Instead, Father, I replace faith with fear. I replace faith with fear. I replace faith with fear. I replace faith where there was fear in the mighty name of Jesus. Kabaka w'abakabaka wabeera obujulizi Mukama abasajja n'abakazi obasumule Mukama abasajja n'abakazi obawonye okutya ebadde bibatiisa labanga bibomba ebadde bibatiisa labanga biraba muliro ebadde bibatiisa labanga bizikirira ebadde bibatiisa labanga bisaanawo ebadde bibatiisa labanga bigwerawo ddala ebadde bibatiisa Katonda yanukula n'omuliro oyanukula n'omuliro Mukama ebiye ebadde bitiisa oyanukula n'omuliro Taata eriye ebadde bitiisa oyanukula n'omuliro Mukama eriye ebadde biremesa oyanukula n'omuliro Taata eriye ebadde biziyiza oyanukula n'omuliro Mukama eryebadde bigaana mu linnya lya Mukama Yesu oyanukula n'omuliro Taata oyanukula n'omuliro kabaka w'abakabaka oyanukula n'omuliro yaniriza omuliro gwa Mukama ogwokya byonna ebitakuwa mirembe obitakwagaliza yaniriza omuliro gwa Mukama yaniriza omuliro gwa Katonda yaniriza omuliro gwa Mukama eri byonna ebitakuwa mulamu yaniriza omuliro gwa Mukama eri byonna ebitakuwa kulaakulana yaniriza omuliro gwa Mukama eri byonna ebitakuwa kweyongerako yaniriza omuliro gwa Mukama eri byonna ebisiba obulamu bwo yaniriza omuliro gwa Mukama eri byonna ebisiba amagenda go yaniriza omuliro gwa Mukama eri ebisiba essuubi lyo yaniriza omuliro gwa Mukama abooluganda Katonda muliro Bayibuli etugamba mu kitabo ky'Abeebulaniya essula y'e12 onyirira 29 nti Katonda gwe tusinza gwe muliro. Hebrews chapter 12 verse 29 our God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Hebrews 12:29 our God is a consuming fire. Ye Katonda gwoyita nayanukula n'omuliro ate gwe n'akununula n'akuwa emirembe kyovola bwe bamuteeka muliro omuliro gwali gukumiddwa nga gukumiddwa ku lwa Shadraki Mesaki ne Abedenego Katonda nakka kubanga yatonda omuliro ate ye Katonda muliro n'abeera nabo abaana abo abasatu abali mu muliro ogwali gukumiddwa Nebukadduneeza ne bavaamu nga tebawunya wadde omukka omuliro nga tegwokeza wadde akooya kaabwe ak'oku mubiri kubanga ye bw'abanga se ate tayokya ffe ayokya bitutawaanya ayokya nsigo za mubi era bonna abali bagolokokedde ku baana abo bonna abagolokokera ku Shadraki Mesaki ne Abedenego omuliro gwabookya naye Shadraki Mesaki ne Abedenego omuliro tegwabookya nangira mu linnya lya Yesu ake n'omuliro Mukama akutaase mu muliro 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 tandika okusaba independence yo mugambe Mukama neteese Taata nyina lisiti yange Mukama nyina lisiti Mukama ebintu byenjagala binveeko nange mbere ne independence nyina lisiti Taata ebintu byenjagala bigende nange mbere ne independence
kabaka wabakabaka lisiti eyo mukama omukazi oyo gyalina ogirespectinge mukama omuweemu obujulizi lisiti eyo taata omusajja oyo gyalina ogirespectinge mukama omuweemu obujulizi kabaka wabakabaka abo bonna abali mu adweya mukama nge taata bawulire abali mu adweya bawulire kabaka wabakabaka abali mu speya bawulire mukama nge taata abali mu speya bawulire kabaka wabakabaka abatunzi b'engoye mukama nge taata bawulire abatunzi b'engoye mukama nge taata bawulire abatunzi b'engoye kabaka wabakabaka bawulire abaleeta zi konteyina taata omulungi bawulire abaleeta zi konteyina taata omulungi bawulire katonda w'ekisa ekingi bagatteko mukama ekisa bagatteko mukama obuwanguzi bagatteko mukama obujulizi kabaka wabakabaka abantu bonna baholoseera mbateeka mu mikono gyo baholoseera mukama nge taata mbateeka mu mikono gyo abatunda liteyiro mbateeka mu mikono gyo abatunda liteyiro mbateeka mu mikono gyo kabaka wabakabaka abatembeeyi mukama mbateeka mu mikono gyo abatembeeyi taata mbateeka mu mikono gyo katonda w'ekisa ekingi abatunda ebyokulya mbateeka mu mikono gyo abatunda ebirime mbateeka mu mikono gyo abasomesa mukama nge taata abalekerawo okusomesa ne baimprovisinga ne babaako emirimu emirala gye bakola mbateeka mu mikono gyo katonda w'ekisa ekingi yegwe katonda ddira akatono n'okazimbulukusa nzijukidde obugaati obutini ennyo n'obwennyanja bwe wazimbulukusa mukama abasajja ng'enkumi 5 nga tobaze bakazi n'abaana ne balya ne balemerwawo ebisero 12 kabaka wabakabaka kyenva nkwegerera mukama mu linnya lya mukama ffe Yesu oyo omusomesa taata eyatandika bizinesi entono agiyita naka bizinesi taata omugiremu omukisa ozimbulukuse mukama emirimu gy'abasomesa ogizimbulukuse taata emirimu gy'abasomesa abalekerawo okusomesa nga tebalina nakyakulya nga tewalina musaala we guva mbateeka mu mikono gyo mukama obalabisa omukisa mukama na buli mukozi wa mulimu yenna oyina kapito mutono nsaba katonda omulamu azimbulukuse kapito oyo nsaba katonda omulamu azimbulukuse kapito oyo watandikawo ekintu otetenkanya butetenkanya tewaliwo kapito ogamba singambade ne sente nedda beera ne katonda asinga sente ezo entono z'olina mukama azizimbulukuse ezo entono z'olina katonda omulamu azizimbulukuse mu linnya lya mukama ffe Yesu kabaka wabakabaka abantu bambateeka mu maaso go oba we independence mukama omwezi gwa October taata omulungi ow'ekisa bafunne mu independence taata tugenda okuyingira November mukama nge taata ng'obateeseteese okukola sente za sizoni era mukama nge taata yegwe abatuterawo sizoni kabaka wabakabaka ziyiza coronavirus walema okubawo prevalence endala mu linnya lya mukama ffe Yesu coronavirus azikirire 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 azikirire mu linnya lya Yesu corona azikirire mu linnya lya Yesu n'endwadde endala zonna setaani z'abadde afumba zizikirire mu linnya lya Yesu endwadde endala zonna setaani z'abadde afumba zizikirire mu linnya lya Yesu endwadde endala zonna setaani z'abadde ayiya zizikirire mu linnya lya Yesu na buli ataaka yonna ezikirire mu linnya lya Yesu na buli ataaka yonna ezikirire mu linnya lya Yesu na buli ataaka yonna ezikirire mu linnya lya Yesu na buli ataaka yonna ezikirire mu linnya lya Yesu amaanyi ga Katonda gegatte n'abasajja n'abakazi amaanyi ga mukama gegatte n'abawala n'abavubuka amaanyi ga mukama gegatte n'abakozi ab'owansi gegatte n'abakozi ababali mu makkati gegatte n'abakozi ababaddako gegatte n'abakozi bonna okutuukira ddala ku bali mu ofiisi eza waggulu kabaka wabakabaka abalamuzi mukama abalooya mukama abakufuzi bonna abakulembeze bonna okuvira ddala ku nnamba emu mukama okutuuka ku kyalo kabaka wabakabaka weegulumize mukama leeta ekisa taata leeta obuwanguzi mukama leeta obujulizi mukama leeta ekisa kabaka mu linnya lya mukama ffe Yesu gwasaba yita ekisa gwasaba yita ekisa gwasaba yita ekisa gwasaba yita ekisa yita ekisa kya Katonda yita ekisa kya mukama gwasaba yita ekisa gwasaba yita ekisa gwasaba yita ekisa yita ekisa bye batakwagaliza byonna Katonda abikuwe mukama abikuwe lwakisa abikuwe balabenga mukama abikoze abikole mukama abikole kabaka wabakabaka abikole byobadde olina mu birooto byobadde olina mu birowoozo byogamba n'ebirisoboka mu linnya lya Yesu abange bisoboka mpita Katonda eyatuwa milioni za dola ezagula Kananirandi muyita akuvireyo mukama muyita Katonda oyo eyatuwa milioni za dola ezagula Kananirandi nga tekuli sente evudde bweru nga tekuli sente ya
ya muzungu naye nga Uganda nga bebegasse wamu ne bagamba twagala Katonda affe ne bamaliriza mu myezi 10 gyokka nga milioni za dollars ziweze ezigula Canaan land. Ye Katonda atafa, ye Katonda atakoma, ye Katonda atagwawo, ye Katonda atakoowa, ye Katonda atakaddiwa. Taliko ntandikwa na nkomerero kubanga ye ntandikwa era ye enkomerero. Nangirira akuviireyo akugabirire. Wetaaga capital mu dola, wetaaga capital mu dola, wetaaga capital mu dola, wetaaga capital mu euros, wetaaga capital mu pounds, wetaaga capital mu gwanga ki, wetaaga sente mu nsi ki, wetaaga sente za gwanga ki. Zogere maaso ga Mukama Katonda azikumpere, zogere maaso ga Mukama oyagaba independence azikuwe, zogere maaso ga Mukama oyagaba independence azikuwe, zogere maaso ga Katonda oyagaba independence azikuwe. Kabaka waba kabaka nzijja mu maaso go mu mafuta Mukama ngetata ne mu manya ago moyo mutukuvu mu linnya lya Mukama Yesu eyampita nangamba nti bujingo yingire ekibuga bujingo osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Kabaka waba kabaka mu linnya lya Mukama Yesu ndeeta bonna Mukama abalokole n'abatali balokole. Taata batole lwakisa, batole omukwano gwo Mukama oyogera Mukama ngetata nongamba nti abantu ababajjako sente, ababajjako amabaasa, ababajjako ebisale mbu byakugula byamagero mbu bagende bafune emirimu oba bagende bafune enzaalo, abo babbi era banyazi era wabakyayira ddala kubanga gwogaba bigabe ebibyo Mukama ngetata byakugaba biri ku Namulondo yo. Kyenva nkwegalira Mukama mu linnya lya Yesu, nkwegalira Taata mu linnya lya Yesu, nkwegalira Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu. Mu kaseera kano kennyini Mukama wabeerewo abasajja abatoola abalokole n'abatali balokole, wabeerewo abakazi abatoola abalokole n'abatali balokole. Mu kaseera kano kennyini Mukama wabeerewo abasajja abatoola n'abakazi abatoola abalokole n'abatali balokole. Katonda w'ekisa ekingi abali wantu wonna Mukama ngetata basinkane Mukama, basinkane Kabaka w'abakabaka, basinkane abavubuka Taata, basinkane abavubuka Mukama kutula endagaano Mukama n'amalogo ebadde bibasumbuwa, kutula endagaano Mukama n'amalogo ebadde bibasumbuwa, kutula endagaano Mukama n'amalogo ebadde bibasumbuwa. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Bikola Bitume essula ey'omunaana okuva ku nnyiriri olwokuna, Bayibuli egamba nti abo baasaasaana ne bagenda nga babulira ekigambo, naye Filipo n'aserengeta mu kibuga eky'e Samaliya n'ababulira Kristo ne bamuwulira n'omwoyo gumu. Emyoyo gyonna emibi egy'abaliko bangi abaliko baddayimooni ne babavangako nga bakaaba ne banyiika. Soul Television, Femunyo. Kino kyamagero nfunye amaanyi kubanga nywedde Utamu Miracle Soda Drink. Koza obutwa mu musaayi n'ofuna amaanyi. Kalungi nnyo. Kasogoddwa mu Black Seed nga kakolebwa ba Soda Health Products. Bakuleetedde ne Aloe Vera Soda Drink nga kano kakola ku buli musujja gwonna, n'okwoza mu lubuto nga kakolebwa mu kigagi ne Black Seed. Balina ne Pineapple Soda Drink. Kano kakolebwa mu nanasi ne Black Seed. Kakola ku bulumi mu magumba, okukolola, asthma ne senyiga. Bakuleetedde ne W Kombucha Sana Energy Drink. Kano kakola ku appetite ey'okulya n'okuwonya enfumbi. Ebyokunywa bya Sauda bisangibwa mu maduuka ne supermarket zonna mu ggwanga era nga byakkirizibwa aba UNBS. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for only 89,000 shillings to get all the football action. GoTV. Live it, love it.
nga tubala nnaku bunaku ezisigaddeyo okutuuka ku menula g'eggwanga erya Uganda era nga z'ennaku ekkanisa e House of Prayer Ministries International kweteekerateekera okusaba kuula amalungi okwa Independence Night. Omusumba Rosias Bugingo alangidde nti ku mulundi guno okusaba kwa kubeerayo ate mu maanyi. Mpezezza emyaka ndozanga 17 Katonda nga yampa okukolanga Independence Night. Nagitandikireyo Tororo, nejja mu Mbale, nejja mu Jinja nebeeramu emirundi egiwera, nejja nebeerako mu kiwonvu kya Bat Valley, neevaawo negenda mu Nakivubo ne tuvaawo twasembayo mu 2015 nga tetukyalina bwe tujja mu kibuga. 2016 ne tulyoka twolekera mu kisaawe gali kwoleka gaggadde eky'Ennambole. Omusumba Aloysius Bugingo Munnabuddu agambye nti Independence Night ey'omulundi guno eyongeddwamu ebirungo yakubeera Scientific Independence Night Prayer era buli muntu agenda kubanga agyetabamu. Tugenda giteekawo ku Lwokuna wangi, tugenda kuteekawo Scientific Independence Night Prayer ku Lwokuna ng'ennaku z'omwezi 8 Thursday ya week eno lwe tugenda okusaawo Independence Night. Tetugenda kugenda Nambole nedda kubanga tikisoboka. Tetugenda kugenda ku Canaan Land nedda kubanga ba members bangi bajjudde ku kyalo okwo. Kyesaagalira ddala kwe kugoba omuntu nga azze mu kkanisa. Independence Night y'omulundi guno si yakubeera Nambole nga bwe guzze gubeera eneetegekeddwa mu luggya lwa Salt Media waneerungujja ewagenda okusibwa stage Manga era ng'enteekateeka zonna zigenda mu maaso bukwaku. Enteekateeka ze twakoze za kugiteeka wano mu parking ya Salt Media waneerungujja. Tetulina gwe tuyita wabula ate buli omuntu muyise ng'ali gyali. Nkidamu tetulina gwe tuyita kujja ku Salt Media wabula ate buli omuntu muyise ng'ali gyali. So Independence Night egenda kuba Scientific. Ngambye mu bifo ebibiri ebinene tetugenda kubeerayo. Tetujja kubeera Nambole, tetugenda kubeera ku Canaan Land. Tugenda kukola stage yaffe wano mu luggya lwa Salt Media. Stage eyo abantu abagenda okubeerawo tebagenda kuwera 7 oba tebagenda kusukka 7 byombi. Nga bwe gubeera ne Independence Night eya luno ya misana na kiro nga byonna bigenda kubeera live ku mukulu gya Salt Media okuli zi radio, TV, Salt Media app, ku Facebook live, ku YouTube n'emitimbagano emirala. Tugenda ku making sure nti nga bwe kibeera mu Nambole ne tuva ku makya okuzibya obudde okukeesa obudde bwe kigenda okubeera scientifically. Tugenda kussaawo ekituuti eky'omulembe ddala okuli screens ez'omulembe koota ndooza ya koota y'ekituuti kye tubeera nakyo Nambole. Ka sound akagenda okubeerawo banemba tikabagenda bakalubiriza. Tugenda kuba n'abayimbi aba gospel abali selected abagenda okuweereza gye muli. Worship team twalonzeeko koota yaayo nabo bonna tuwaliwo yakinyigidde aba batono kati we twogere abali mu practice be bagenda okubanga baweereza ku lunaku olwo. Omusumba Aloysius Bugingo ategeeza nti bino byonna bivudde kuba nti ekirwadde ekya COVID-19 kyabalukawo n'ebiragiro ebyassibwawo gavumenti mu kugula amasinzizo. Wano wayongedde okukkaatiriza nti Canaan Land si yakugulwa okutuusa nga bazzeemu okwekenneenya n'okubanga batunula mu kiragiro ekyayisibwa ekyabakkiriza 7 abalina okubeera mu masinzizo ng'agamba nti kino okutunulwamu si bungi bw'abantu wabula ekifo uwe basabira. Church ekyali ku status quo tetusobola kugulawo era bw'otuukayo abasirikale baggaddewo bulungi mwebala okubanga mwakitegeera mu bwangu kubanga His Excellency bwe yalangirira waliwo abali bakedde nnyo nti babeere part of the 70. Kati bw'oba wayingidde mu ndabala ne tubagoba tubabazoole. Ekyokubiri ekyali kiteekeddwawo ekyo abantu bo kye baali beegunjizaawo mbw abantu babuukinga church teba yakubuukinga. Soul Television, Femunyo. Insisted. When your time comes,
No matter what, the story must go. Bw'onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero, mwebaze Mukama, mwebaze. There is power in the name of Jesus. Yango okuleeta abalwadde nga bawonyezebwa. Essanyu lingi nerebeera mu kibuga omwo. Waliwo ekibuga ekyo nga kirimu Simoni omulogo nga yeewaana yabawuniikirizanga n'okuloga kwe nga balowooza nti ge maanyi ga Mukama amangi. Naye bwe watuma Firipo omusajja omu bw'ati, Mukama bwe watuma Firipo omusajja omu bw'ati, n'afufugaza eddogo, n'afufugaza amajiini gonna, n'afufugaza amayembe gonna, n'afufugaza emisambwa gyonna, n'afufugaza abalubaale bonna. Oh, kabaka wabakabaka, abakulu abaali basibwa ne bateebwa, abatonda bo ne bateebwa. Essanyu lingi libeera mu kibuga omwo. Ne Firipo omulogo ne Simoni omulogo yennyini n'agenda wa Firipo omubuulizi w'enjiri ng'alimba nti agenze kulokoka, naye lwakubanga ebyali bimukozesa byali bimaze okumugwerako ddala. Kabaka wabakabaka, Katonda w'ekisa ekingi, nzijja gy'oli Mukama. Taata sumula amaanyi, Mukama nge Taata, onserengesezza mu nsi eno, ontadde mu kibuga Mukama nge Taata. Ekibuga nange nkirabanga Samaliya abadde yasibibwa Mukama. Ekibuga nkirabanga Samaliya abadde yakwatibwa Mukama. Bangi we baagala okusula si wasula, bangi bye baagala okulya si bye balya, bangi bye baagala okwambala si bye bambala, bangi bye baagala okukola si bye bakola. Kabaka, oh Taata sumula amaanyi go Mukama, sumula amaanyi go Kabaka, sumula amaanyi go Mukama nge Taata. Yamba Mukama nge Taata. Waŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Mbalese Mukama, mbalese abayatula Yesu, mbalese abalokoka Mukama naye nga tibabotolanga, mbalese abalokoka naye nga tibalina kalungi kalala, balinda ggulu lyokka naye nga watugamba bwoti, watugamba Taata. Simoni Petero bwe yakubuuza nti naye ffe abaleka tulifuna ki? Abaleka ogenda tuyisa otya na tukola otya? N'ogamba nti abaleka byonna, abaleka abazadde, abaleka abakyala, abaleka abaana, abaleka obugagga bw'ensi, ne musalawo okungoberera mu nsi 100 ku kinnaakyo, ne mu ggulu obulamu obutaggwaawo. Kyenva nkwegerera Mukama nge Taata nga tetunagenda mu bulamu obutaggwaawo. Buli yaleka Mukama nge Taata, ne bw'aba yaleka akacupa akawaragi, nkwegayiridde Mukama essanyu lye wamusuubiza nti olirimuwa ku nsi 100 ku kinnaakyo, leka limutandikeko Mukama, leka alitandikeko Taata. Endagano tuzisazaamu, amayembe tugasazaamu, obulogo tubusazaamu, ebyekika tubisazaamu, ebyobuwangwa tubisazaamu, ebyamawanga tubisazaamu, ebirondola tubisazaamu, ebyobutasoma tubisazaamu. Kabaka wabakabaka, na buli kakwakulizo konna akandibaddewo Taata tukasazaamu. Akakwakulizo konna sitaani kaleeta mbu abantu tebabeere bulungi kubanga balina ekibabulako. Mukama nge Taata, bwe twakkiriza Yesu ekyali kibulako ne kirabika, bwe twakkiriza Yesu ekyali kibulako ne tukifuna, bwe twakkiriza Yesu ekyali kirabika kibulako ne tukifuna. Kabaka wabakabaka, buli musajja wali Mukama, buli mukazi wali Taata, musisinkane Mukama, musinkane Kabaka wabakabaka, musinkane Katonda w'ekisa, musinkane Mukama abali wano Mukama, abali emitala w'amayanja, abali ebunaayira, abali mawanga Mukama, abali malwaliro, abali makomera, abalina fayiro embi bazirese maaso go Mukama. Katonda w'ekisa ekingi, weegulumize Mukama, nyweza ekigambo kyo Mukama kyo wagamba omuweereza w'obugingo okusaba n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Nkwegayirira Mukama nge Taata, yamba Mukama, yamba abakatoliki betusaba nabo, yamba Mukama nge Taata, yamba abakatoliki betusaba nabo, yamba Kabaka wabakabaka, yamba abakatoliki betusaba nabo. Bw'otyo oyambe Mukama, ani anaayamba banaddukira wa ssebo? Bw'otyo oyambe Mukama, ani anaayamba banaddukira wa Taata? Yamba abakatoliki betusaba nabo, Kabaka wabakabaka, yamba abangerikani betusaba nabo. Katonda w'ekisa ekingi, yamba abangerikani betusaba nabo. Katonda w'ekisa ekingi Mukama, yamba abangerikani betusaba nabo. Katonda wa Ibrahim, Isaka
Yakobo yamba abangerikane betusaba nabo boto yambe mukama ge tata ani anayamba boto yambe gwe yatonda ani anayamba katonda bayino mubiri bonna wangamba nti bujingo soma nontwala mu Yeremiya esula ya 32 olwabiri mu mukaaga n'olwabiri mu musanvu awogera nti yegwe katonda wabalino omubiri bonna n'obuuza nti waliwo ekiyinza okunema tolemwanga ku mukama tolemererwa kabaka wabakabaka tolemwanga ko taata tolemererwa katonda w'ekisa ekingi yamba mukama ge taata yamba baganda bange mukama ne banyinaze abasiramu betusaba nabo yamba abasiramu betusaba nabo mukama yamba abasiramu betusaba nabo yamba abasiramu betusaba nabo mukama moto yambe mukama ni anayamba moto yambe taata ni anayamba yamba abasiramu betusaba nabo taata yamba abasiramu betusaba nabo mukama bayambe mukama bakulabeko bayambe kabaka wabakabaka bakolere ku byetaago byabo mukama jawe ensozi n'obusozi ojjula ensozi nezitamanya bozivunisa obusungu bwo kyawandikibwa mu Yobu essula y'omwenda olunyiri olwokutaano kyawandikibwa mu Yobu essula y'omwenda olunyiri olwokutaano nti ojjula ensozi nezitamanya bozivuunika n'obusungu bwo vuunika ensozi mukama vuunika ensozi mukama eri abasajja n'abakazi taata abali ku bugazi b'ensi eno mukama abeegayirira mukama abasaba kabaka wabakabaka abafukamidde mukama ge taata eri abavubuka mukama eri abaana b'obulenzi abaana ab'obuwala abakwegayirira taata vuunika ensozi mukama vuunika ensozi mukama bazaliddwa mu bunaku bakulidde mu bunaku era bamalire mu bunaku tusazaamu obunaku tusazaamu obunaku tusazaamu obunaku tusazaamu obunaku kabaka wabakabaka yanukula mukama ge taata yanukula mukama eri baganda bange ne banyineze aba Seventh Day betusaba nabo yanukula kabaka wabakabaka eri baganda bange ne banyineze aba Seventh Day betusaba nabo gwe katonda bayino mbiri bonna mukama mulinya lya mukama feesu yanukula aba Seventh Day betusaba nabo boto bayamba ni anabayamba boto bayambe taata ni anabayamba boto bayambe mukama ni anabayamba boto bayambe taata ni anabayamba boto bayambe mukama abakama ni anabayamba wegulumize kabaka wabakabaka wegulumize katonda w'ekisa wegulumize mukama ge taata yamba abasodoksi betusaba nabo yamba abasodoksi betusaba nabo yamba enzikiriza zesuuliranganako mukama ge taata nengoli kati ali ku Salt Media app ali mitala wa mayanja ali ku YouTube ya Salt ali mitala wa mayanja ali ku Facebook ya Salt ali ku nobali bweru mukama kabaka wabakabaka enzikiriza zesuuliranganako abali ku Salt FM mukama abali ku Salt TV abali ku Salt Media app abali ku Facebook ya Salt abali ku YouTube ya Salt mukama wegulumize katonda w'ekisa werage kabaka wabakabaka gwakube kuba batali kubo okube kubo mukama nge taata ojeyo abadde bagenze mu yirizi ojeyo abadde bagenze mu kusaddaka ojeyo abadde bagenze mukama nge taata mu kuvunamira setaani oyo omubbi omulyomi omusirusiru omugwagwa akola ekibi okuva ku lubereberye mukama nge taata yonoona emirimu gyonna setaani gy'abadde akoze ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiri olw'omunaana bayibuli ega nti akola ekibi wa setaani era okuva ku sitaani okuva ku lubereberye setaani yakola ebibi omwana wa katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabe setaani ebbaluwa Yokaana esooka essula 3 onyiri olw'omunaana egamba nti akola ekibi wa setaani era okuva ku lubereberye setaani yakola ekibi ye bw'alaba ebibi abisanyukira era byayagala okukola byokka naye mukama watuyamba mukama nge taata ng'omulaba atuzinzeeko kabaka wabakabaka newerekereza omwana wo bayibuli egamba mukama nge taata nti ku lw'ensonga eyo For that reason, the Son of God was manifested, so that he may destroy the works of the devil in the mighty name of Jesus. Buli omu oliyita erinnya lya Yesu, mugambe Yesu yonona emirimu gya Setaani, mugambe Yesu yonona emirimu gy'omulabe, mugambe Yesu yonona emirimu gy'omubi, mugambe Yesu yonona emirimu gya Setaani, mugambe Yesu yonona emirimu gy'omubi. Nga njogera ebigambo bino Yesu emirimu gy'omubi, nga njogera ebigambo bino ebikulukuto bikalira, nga njogera ebigambo bino ebikulukuto bikalira, nga njogera ebigambo bino ebizimba bibula, nga njogera ebigambo bino ebizimba bibula, nga njogera ebigambo bino ebiwundu ebyagana okukala bikala, nga njogera ebigambo bino ebiwundu ebyagana okukala bikala, nga njogera ebigambo bino abadde alina ekyende eky'emabega nga kivaayo otereera mu linnya lya Yesu. Abadde bagwa emmeme batereera, abadde bagwa emmeme batereera, abadde bagwa emmeme batereera, abadde bafuluma omusaayi kikomyawo, abadde bafuluma omusaayi kikomyawo, amabwa g'omunda n'ag'ebweru gakkala, amabwa g'omunda n'ag'ebweru gakkala, ebyamagero Mukama bitambuza
abaweereza laba waliwo ekisa kya Katonda enseke ezazibikira zizibukuka abadde n'amawulire amabi nti nabaana wo tasobola kuzaala amaanyi gagatane nabaana etoola amagi omusajja abadde n'amawulire amabi agala spam count Katonda nga bali omulamu eyakola ekyasooka akola n'ekiddako omusajja abadde n'oluspam count mu linnya lya Mukama Yesu amaanyi ga Mukama nga galinyisa buli kimu okutuuka ku mutindo ogw'obwa Katonda laba amaanyi ga Mukama nga galinyisa buli kimu okutuuka ku mutindo ogw'okutonda laba amaanyi ga Mukama nga galinyisa buli kimu okutuuka ku mutindo ogw'okutonda kabaka w'abakabaka sisobola kubala abakazi bozaaziza sisobola kubabala obuweereza kasookedde obumpa bangi bazadde Mukama bangi Mukama nge taata abaami baba ripooti zikyuse bangi kabaka w'abakabaka abakyala bazadde bangi Mukama nge taata obatadde ebyamagero mu ngalo n'olwaliro Mukama baako gw'oteekamirako mu ngalo n'olwaliro kabaka w'abakabaka baako gw'oteekamirako mu mubiri n'olwaliro Mukama nge taata baako gw'oteekamirako mu nda n'olwaliro kabaka w'abakabaka baako gw'oteekamirako mu ngalo n'olwaliro Mukama nge taata baako gw'oteekamirako mu musaayi n'olwaliro kabaka w'abakabaka baako gw'oteekamirako mu magumba n'olwaliro Mukama nge taata baako gw'oteekamirako mu busomyo saba mu linnya lya Yesu saba sabira ddala mu linnya lya Yesu saba sabira ddala mu linnya lya Yesu saba sabira ddala mu linnya lya Yesu eyeetaaga enseke empya eyeetaaga ensiga empya eyeetaaga amawugu amapya eyeetaaga omutima ogutalina bituli Katonda nga bw'ali omulamu omuyinza w'ebintu byonna abuuza mu Yeremiya 3:2 olw'abirimu-omukaaga n'olw'abirimu-omusanvu n'aganze Katonda abantu balina omubiri bonna n'abuuza nti waliwo ekiyinza okunema ye Katonda atalemererwa ye Katonda omuyinza wa byonna ye Katonda gwe twesiga ye Katonda lwazi lwaffe ye Katonda ngabo yaffe ye Katonda kigo kyaffe ye Katonda maanyi gaffe ye Katonda kitala kyaffe ye Katonda omuyinza wa byonna ajjula ensozi ne zitamanya ekigambo ky'emuliro ayasa enjazi ekigambo ky'emuliro ayasa enjazi Yeremiya 2:3 onyirula 29 abuuza bw'ati Mukama nti ekigambo kyange tekifaanana omuliro ekigambo kyange si nnyondo eyasayasa mu linnya lya Mukama Yesu taata ekigambo ky'omuliro taata ekigambo ky'onnyondo taata ekigambo ky'omuliro taata ekigambo ky'onnyondo taata ekigambo ky'omuliro taata ekigambo ky'onnyondo buli kintu kyonna kibadde mu nnyumba kyokebwe Mukama ekitali kya bwa Katonda bye basimba mu malaalo bibadde byetawanya abantu bo bye basimba mu masabo bibadde bitawanya abantu bo bye basimba mu busuwa ebadde bitawanya abantu bo bye basimba mu macupa ebadde bitawanya abantu bo bye basimba ku nsozi ebadde bitawanya abantu bo bye basimba mu buwanga bw'abafu ebitawanya abantu bo bye basimba mu ebiro by'emisota ebitawanya abantu bo bye basimba mu migo gy'abamuzibe ebitawanya abantu bo bye basimba Mukama mu nnyanja ebitawanya abantu bo bye basimba mu buwanga bw'embwa bye basimba ku mayirikiti ebitawanya abantu bo bye bakola kabaka w'abakabaka nga babagyeko enjala nga babagyeko enviiri bye bakola Mukama nge taata nga basaze ku ngoye zaabwe babbye bugoye bwa munda batutte engatto batutte paadizi bye bakola Mukama nge taata byonna Mukama tubisazaamu muliro ekigambo ky'Omukama muliro ekigambo kyo taata nnyondo eyasayasa olwazi lwe bateerawo omukazi oyo Mukama olwase Mukama olwokye olwazi lwe bateerawo omusajja oyo taata olwase Mukama olwokye olwazi lwe bateerawo omusajja oyo Mukama olwase Mukama olwokye olwazi Mukama lwe bateerawo omuwala oyo taata olwase olwokye Mukama nge taata olwase Mukama nge taata olwazi lwe bateerawo asoma olwase Mukama nge taata olwazi Mukama nge taata lwe bateerawo omusajja oyo olwase Mukama nge taata olwase taata olwokye olwase kabaka w'abakabaka olwokye Mukama nge taata olwazi lwe bateerawo omusajja oyo lwe bateerawo omuvubuka agezaako okubanga asimbula naye atomera ku hard rock in the mighty name of Jesus. We know only one rock, the rock of ages. That is our God. Other rocks, Father, I pray that you crush them. Ayogera bati mu kigambo kye nti gwali gwakali betenteka abetente byonna ebadde bikusumbwa abetente byonna ebadde bikutawanya abetente byonna ebitawanya emisomo gy'abaana bo abetente byonna ebitawanya abaana abetente byonna ebitawanya abazadde ate ebitente byonna ebitawanya abakozi abetente
abibetente mukama waberewo obujulizi nangira obujulizi mu linnya lya mukama Yesu kwata n'ebintu byo mugambe mukama n'ebitawanja bino ebyange nabyo byase kwata ensawo zo kwata money pass zo kwata wallet zo kwata CV zo kwata flash okuli ebintu byo kwata laptop zo kwata iPod zo mu linnya lya mukama Yesu kwata proposal kwata byonna nebyo wawayo eri nengo ina bye wasigazaako neyakwata ebbaluwa noziwereze wa president nengo ina kopi za wasigaza obanga zibaddeko wezalalira kati ng'ositudde zino mu linnya lya Yesu ziri zitambule ng'ositudde zino ziri zitambule kwata waletiyo kwata amasimu go biteeke maaso ga mukama biteeke maaso ga Katonda tandika okulangirira mugambe mukama nga nsumulwa taata n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa mukama n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa kabaka wa bakabaka n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa mukama nge taata n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa mukama w'ekisa n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa mukama n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa kabaka wa bakabaka n'ebyange bisumulwe nga nsumulwa mukama n'ebyange bisumulwe kabaka wa bakabaka sumula abantu n'ebyabwe mukama Katonda w'ekisa ekingi sumula abantu n'ebyabwe taata Katonda w'ebyewuunyo sumula abantu n'ebyabwe mukama Katonda w'ekisa ekingi sumula abantu n'ebyabwe kabaka wa bakabaka sumula abantu n'ebyabwe mukama Katonda w'ekisa ekingi sumula abantu n'ebyabwe mukama sumula account mukama sumula account za banka taata sumula account sezo mukama sumula account za banka mukama ozi sumule kabaka wa bakabaka sumula account za banka sumula mukama nge taata account za banka mukama zisumule kabaka wa bakabaka zisumule mukama nge taata zisumule account ezo mukama zisumule ebyapa bye baba wo okutunda taata bisumulule ennyumba ze baba wo okutunda taata zisumulule amataka ge baba wo okutunda taata gasumulule kabaka wa bakabaka buli mulimo gwonna taata balyako komishoni basumule bafune entandikwa basumule bafune entandikwa basumule bafune entandikwa waberewo obuwanguzi mukama obuwanguzi obuteganika waberewo obuwanguzi taata empapula ze zimusiddwa vision book eyo mukama ebyawandiikibwa byonna mukama nge taata nga byakolebwa maguno omwaka kabaka wa bakabaka gwe tokeera oli Katonda atakerewa mukama nge sebo nangirya mukama nge taata wayogera mukaba kuku esule y'okubiri okuva ku nyiro lw'okubiri okutuuka ku lw'okuna mukama Katonda w'ekisa nangirya mu linnya lya Yesu nti tubeera balamu lwakukkiriza leka mukama nge taata okwolesebwa okwawandiikibwa kutuukirire mukama leka kabaka wa bakabaka okwolesebwa okwawandiikibwa kutuukirire mukama nge taata leka mukama nge taata vision book ezo mukama ebyateekebwamu bangi bensanze nga bagamba ne mu covid monna obadde obakolera mukama bangi bensanze taata nga bagamba ne mu covid monna babadde bazimba mukama n'abatanda bakuzimba nabo bazimbe mukama omwaka guno mukama tegusigaza bbanga ddene naye oli Katonda omunene ayinza okola mukama okusinga betusaba ayinza okola taata okusinga betukkiriza ayinza okola mukama okusinga betulowooza kyenva nkwegayirira Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo kitawa mukama Yesu eyanzijuza amaanyi n'omwoyo omutukuvu eyantuma mukama mu kibuga Katonda w'ekisa ekingi yamba abantu mu mukama okwolesebwa kwabwe taata kulabisa omukisa okwolesebwa kwabwe taata kulabisa omukisa okwolesebwa kwabwe taata kulabisa omukisa laba kuli mu biro byakwo laba kuli mu ntuuko zaakwo okwolesebwa kwabwe mukama taata kulabisa omukisa okwolesebwa kwabwe taata mukama kulabisa omukisa kabaka wa bakabaka vision z'abavubuka vision z'abawala vision mukama nge taata ez'abaana b'obulenzi vision mukama nge taata ez'abasupplier vision mukama nge taata ez'abakasitoma vision mukama nge taata ez'abaclients mukama taata ng'ozituukiriza mu linnya lya mukama Yesu weegulumize kabaka weegulumize mukama omukazi oyo akwegayirira tuukiriza ebirooto bye omusajja oyo akwegayirira tuukiriza ebirooto bye omuwala oyo akwegayirira tuukiriza ebirooto bye omusajja oyo akwegayirira tuukiriza ebirooto bye abali mu kibuga mukama abali mu kyalo bye bakusaba taata bikole bye bakusaba taata bikole wayogera mu kigambo kyo Yokaana 14:14 Yokaana 14 ole 13 ole 14 wagamba ntusabenga kyonna kyonna kye twagala era kyena tukolirwanga wayogera tusabenga kyonna kyonna kye twagala era kyena tukolirwanga mukama nge taata batabani bo basaba babalabo basaba abakukkiriza basaba abafukamide bafukamide abatadde embuto okutaka bazitadde kutaka mukama
mukama kabaka wabakabaka abatambula basitudde ensawo zaabwe basitudde ebintu byabwe weegulumize mukama nge taata yanukula mukama nga bw'otyanukulangako yanukula kabaka wabakabaka nga bw'otyanukulangako ekisibo kino mukama nge taata kikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo kino kabaka wabakabaka kikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo kino mukama nge taata okikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo kino mukama okikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo kino taata okikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo kino okikulowuninge n'obujulizi obunene ekisibo mukama nge taata okikulowuninge n'obujulizi obunene tukimaliriza ku Sande naye mukama nge taata tandika okuleeta gabbingwa g'ebyamagero mukama kabaka wabakabaka ekisibo ky'ennaku ebbiri tukimaliriza ku Sande eno mukama nge taata saawa nnya zennyini ez'oku Sande saavisi ne beetandise mu maanyi ng'ensi yonna eri kuli mukama naye mukama nge taata tandika okujjayo amagero aganene tandika okujjayo gabbingwa leka wabeerewo omukazi mukama atoola obujulizi obunene mu saavisi eno leka wabeerewo omusajja taata atoola obujulizi obunene mu saavisi eno leka wabeerewo omuwala atoola obujulizi obunene mu saavisi eno leka mukama nge taata wabeerewo omuvubuka atoola obujulizi obunene mu saavisi eno mu malwaliro batoola obujulizi obunene mu saavisi eno mu malwaliro batoola obujulizi obunene mu saavisi eno mu klinikisi mukama batoola obujulizi obunene mu saavisi eno abali mu maka abali ku mirimu abali mu kikuubo abali mu akedi abali mu malls mukama ababodaboda abatakisi ab'obutale ab'amaduuka ab'emidaala abakola olweggulo abatembeeyi abakioski abarestaurants mukama abamobile money leka batoola obujulizi kabaka leka batoola obujulizi mukama nangira obujulizi bw'obadde tosuubira ogenda kuba akalulu ogenda kusanyukira mukama ogenda gamba nanga nviiriddeyo ogenda gamba nanga nzijukidde kitwale gwali mu Amerika kitwale gwali e Canada kitwale gwali e Bulaaya kitwale gwali mu Asia kitwale gwali mu Europe kitwale gwali e South Africa kitwale gwali mawanga ga Bwarabu amawanga agatwetolodde abali e Rwanda mu kitwale abali e Tanzania mu kitwale abali e Burundi mu kitwale abali e Kenya mu kitwale abali e Congo mu kitwale abali e Sudan mu kitwale abali mu Northern Uganda mu kitwale abali mu Eastern Uganda mu kitwale abali mu Western Uganda mu kitwale abali mu Central mu kitwale mulinnya lya mukama Yesu tulangirira obujulizi buli kyoddamu okusaaka emikono yimusa emikono gyo mugambe mukama emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo mugambe Yesu emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo mugambe Yesu emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo mugambe Yesu emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo buli kyenkwatako mukama mpangule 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 mugambe mukama emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo mugambe mukama emikono gyange ogitukuze n'omusaayi gwo buli kyenkwatako mukama mpangule buli kyenkwatako taata mpangule buli kyenkwatako mukama mpangule akuwa obuwanguzi mukama akuwa obujulizi mukama akuwa obuwanguzi kabaka wabakabaka akuwa obujulizi katonda w'ekisa akuwa obuwanguzi mukama buli kyokwatako emikono gyo owangule mu linnya lya Yesu buli kyokwatako emikono gyo owangule mu linnya lya Yesu buli kyokwatako emikono gyo owangule mu linnya lya Yesu mbabika mu musaayi gwa Yesu. I cover you under the precious blood of Jesus. I soak you in the precious blood of Jesus, that you stay alive and winning in the mighty name of Jesus. I cover you in the precious blood of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you abundantly, immensely, in the mighty name of Jesus. Mbalangira kwa mukisogwo ogukatiddwa ogusukundidwa omukisogwo ogw'omuyika gw'abasituliza mu kifuba mu linnya lya mukama Yesu. Nangira omukisogwo wa mukama oguva eri Katonda ku Namulondo ye eri mmwe mwenna abawayo ebihumbi 10 abagenda mu Centenary Bank n'ogenda ku account ya So Prayer n'ogamba ndese tithe yange no bankinga tithe yo mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu ogenda ku Centenary Bank ku account gye twali twagulawo nga ya Pentagon no bankinga no tekayo tithe yo no tekayo pledge yo no tekayo offering yo ne tusobola okuddukanya emirimu. Nsaba Katonda mu linnya lya Yesu nga bw'omutambulira n'ogenda mu banka naye mukama akuleetera bakutambulira akusindikire bamalayika Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo eri mwenna abagenda mu Centenary Bank ku account ya So Prayer Ministries International no tekayo tithe yonna gy'osinziira Katonda abeera akulaba naye nange n'okusabira omukisa
era nkulangirirako omukisa era nkulangirirako obuwanguzi abagenda mu Abasa Banka n'ogenda ne Taifio n'ogenda n'owaayo abagenda mu Abasa Banka ku account ya Prime Ministries International. Actually mu Abasa Bank waliyo accounts bbiri, emu ya Uganda shillings endala ya dola, ngera bwe tuziranga ku Soloti ku Salt FM, ngabe tuziranga ku Soloti TV, ngabo oziraba n'ogenda n'owaayo Taifio n'owaayo ate mu bujjuvu bwayo n'owaayo ebirabo byo n'owaayo pledge yo gyoba weeyama. Nsaba Katonda wa Ibrahim, Katonda wa Isaka era Katonda wa Yakobo, Katonda ya Melekizedeki omukisa, eyawa Ibrahim omukisa, mu linnya lya Mukama Yesu akuwa omukisa ogukatiddwa ogusuukundiddwa ogw'omuyiika, akikolera ku simu yo, akikolera ku online, n'oteeka ku account za Prime Ministries International eziri mu Central Bank oba mu Abasa Bank. Nsaba Katonda akole bulungi, akusanyuse, akugulewo enzigi, akuviireyo. Mukama akusanyuse, akukole bulungi, otabe ebintu nga bitambula. Buli kyossaako emikono gyo kiyitemu kitambule, buli kyossaako emikono gyo kiyitemu kitambule. Nsaba Katonda nga bali omulamu mu ssaawa busaawa, ngambye mu ssaawa busaawa, ngambye mu ssaawa busaawa, Katonda abeere nga akoledde miracle ng'oguze GoTV, osobola obutasubwa lukuŋŋaana olwa Independence Night eri certificate, osobola obutasubwa Sunday service nga tumaliza ekisibo ky'ennaku 42 ekisibo eky'ebyafaayo, osobola obutasubwa mu linnya lya Mukama Yesu. Nsaba Katonda akuwe sente ez'ekyamagero, ofise nako ogyeyo decoder yonna etasobola kubeerako Soloti TV, ogule GoTV, ogule Azam, ogule Zuku, ogule DSTV, osobole okubanga naawe obeera wakati mu mukisa guno mu linnya lya Mukama Yesu. Katonda nga bali omulamu mbasabidde omukisa. Nsaba Katonda oyo owa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo awe Isirayiri omukisa. Ayi Mukama wa Isirayiri omukisa, ayi Mukama wa Isirayiri omukisa, ayi Mukama wa Isirayiri omukisa. Kabaka wa bakabaka wa Yerusalemu omukisa, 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 kabaka wa bakabaka wa Yerusalemu omukisa. Katonda abeera omulamu, Abayudaaya bonna mu nsi yonna bawa omukisa Mukama. Katonda nga bw'oli omulamu, Abayudaaya bonna mu nsi yonna bawa omukisa Mukama nge Taata. Katonda nga bw'oli omulamu, Abayudaaya bonna mu nsi yonna bawa omukisa Mukama nge Taata. Kabaka wa bakabaka, Abayudaaya bonna mu nsi yonna bawa omukisa Mukama. Wa Isirayiri omukisa, wa Uganda omukisa Mukama, wa Uganda omukisa Taata. Uganda duwa omukisa ayi Mukama, wa Uganda omukisa Mukama, wa Uganda omukisa kabaka wa bakabaka mu kibuga ne mu kyalo Taata, wa Uganda omukisa Mukama mu kibuga ne mu kyalo Mukama, wa Uganda omukisa Taata mu kibuga ne mu kyalo Taata. Kabaka wa bakabaka wabali mu Northern Uganda omukisa, kwegayiridde Mukama, wabali mu Western Uganda omukisa, kwegayiridde Taata, wabali mu Central omukisa, kwegayiridde Mukama, wabali mu Eastern Uganda omukisa, kwegayiridde kabaka wa bakabaka, wabali mu mawanga gatwetolodde omukisa, kwegayiridde Mukama nge Taata. Bannayuganda abali South Africa bawo omukisa, kwegayiridde Mukama. Bannayuganda abali mawanga ga Bwarabu bawo omukisa, kwegayiridde kabaka. Bannayuganda abali mu Asia bawo omukisa, kwegayiridde kabaka wa bakabaka. Bannayuganda abali mu Europe bawo omukisa, kwegayiridde Mukama nge Taata. Bannayuganda abali mu USA bawo omukisa Mukama nge Taata, kwegayiridde kabaka wa bakabaka. Bannayuganda Mukama abali e Canada obawo omukisa ayi Mukama, kwegayiridde kabaka wa bakabaka mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu Kristo. Webale Mukama, webale kabaka wa bakabaka, webale ekisibo kino eky'ennaku 42, webale Mukama nge Taata enteekateeka ogabiridde Mukama nge Taata enteekateeka za scientific Independence Night gye tugenda okukolera mu lujja lwa Salt, naye Mukama nge Taata ngeri mu buli nnyumba mu nsi yonna. Mukama nge Taata tukwegayiridde bula ssaawa busaawa otuwa omukisa kabaka wa bakabaka this Thursday, Father, starting from 8 a.m. until the next day at 6 a.m. Father, we pray that you bless everyone in the mighty name of Jesus. And we say, our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, King of glory. Nsaba Katonda abakole bulungi. Enteekateeka tuzitambuza. Enteekateeka ziwedde. Amawulire g'olwaleero mugenda galaba gagenda kubanga gasomerwa
mu kifo kye tuteeseteese tumaze okusechwalinga olukusa abantu betugenda okubeera nabo amanya gabe tumaze ogasubmitinga mu bobuyinza era nga tukkiriza nti nammwe eyo mweteeseteese tukoze ekyetaagisa ekiri required by the law ate tukoze nnyo ekyetaagisa eky'omwoyo ekisiibo kino ekyennakwanamu ebbiri okubanga mwetufunidde scientific independence night mujjukire nga independence night yafuna ataaka naye Katonda ange w'amaanyi ate nange ndi mugumu ate ne tiimu yange njebalisa Katonda ye tiimu etaddawo okunkayanya so era still tumaze ne tukola independence night egenda kubeera nnyuvu nziramu okukwegayirira nti wande bonaabonedde emyaka mingi wayo olunaku lumu abazisabye nga ziri off keera kumakya kutuninga sooti okuva ku ssaawa 2 tunagenda ku mpewo tujja kuweereza Katonda okukeesa obudde so nsaba Katonda bagabirire abadalina dikoda Katonda bangi benda bye bakoledde byamage waliwo n'abaana abo bazaba boda nga nti fe twali twenyoma nga tuloza tuli balayisi naye buli obwa layisi tubusumuluddeyo tebuliko na Solo TV twatandise okusibayo Go TV basibayo Go TV basibayo Zuku basibayo Azam basibayo DSTV so tosubwa ne bwogenda n'oyiya kamakati ne mukama akuwe onyuke waki ne Go TV tuli ku bisano 390 ogule osobola okubanga ogenda kusulanga osaba naffe so scientific independence night eggulu lyagenda osinze dda yesoose sitaani abadde amanyi nti ku luno abalina tewabeerewo okuteebwa eyo mboozi Katonda yampadde ebintu 10 bye yaŋŋambye okusaba bibate nziramu oba oli mulokole oba toli mulokole mu bikubonyaabonya mu 10 omwoyo kye yambikuliddemu ekiri ebikubonyaabonya tebisobola kubula mu bintu 10 Katonda byambikulidde so abasumba bonna beetegese omusumba Victor Francis Mutawe yeetegese omusumba William Seroda Kasai yeetegese omusumba Charles Semakula yeetegese omusumba Edward Kaizi yeetegese tulina n'abasumba abalala twagala consultinga tukwasaganya omulimu guno jjukira nti abasumba twabawa platform ku social media bwerere tibasosola badde 10 tugenda kulandayo basumba ababaweereza kusabanya paka 5 ku Solo TV tufuneko betunabeera nabo era nabo amanyaga betugenda gawayo mbobuyinza kubanga kiyambako okumanya bebani bavuddewa so buli kye tukikola nga tulungamizibwa omwoyo obutaswaza linnya lya Mukama so nkwegayiridde nnyo sawa busawa zezibulayo kiteeke mu nkola wandika byoga nti bino njagala bive mu bulamu bwange I need my independence I need to be dependent kibera dependent abacha dependinga obera dependent uwetaaga ddembe lyo sijja kubonabona na luzungu naye yonna gye muli tubanirizanga muli ku Solo TV tubanirizanga muli ku Solo FM tubanirizanga muli ku YouTube tukoze wane ekisoboka tulina internet yamala buli kimu kye tulina kimala tujja kumakinga sure nti station zaffe zonna zituusa independence night ewamweyo obujulizi bugenda kusukka tetubeerangako mu kisibo kya nnakwana mu 2 naye tiimu yange yonna tibana bakoosa mu lunaku n'olwo ne bwe bagosiibye katono kyetusiibye kinakkolera naye weewo obudde kuva ku ssaawa 2 ku makya lwakuna luno okutuuka ate ku ssaawa 12 ez'enkeera abaweereza bangi betulina gwe beera kuli ojja kwewuunya otegere nti Katonda ddala y'ensulo y'amagezi tetuli mu Namboole naye kyandibeera ekyamaanyi massively okusinga ne betwandibadde mu Namboole millions and millions are ready and we are ready Mukama bampeera omukisa nsobola bagamba nti enteekateeka ziwedde njagala okuyimira mu lujjudde nebaza omusajja gwe bayita Sam bya Ruhanga ye musajja dokita owa Mukama n'ayamba musajja wa Mukama n'ayamba nkubiddeyo akasimu nanga ndi musumba ndi walako naye nange empeerezayo ka contribution kange ku lukuŋŋaana so bw'onywa Mukama n'ayamba obeera owagidde business ye naye musajja ateeka ssente mu bintu bya Katonda member wa House of Prayer naye ba member bajja balina business
era tetukaka era tetusabiriza era tetuwaliriza twagala obeere bulungi naye njagala okwebaza wa Mukama nayamba n'abantu bangi nnyo lwakuba nti ono wa bizinensi era tugenda kugipromotinga ne mu lukuŋŋaana Sam bya Ruhanga Mukama nayamba Mukama akuwa omukisa banka ekonfamize nti okoze contribution so twebaza Mukama tugenda kikola bulungi tetugenda kusigaza bbanja lyonna naye kye tukola ojja kiraba nawe otegere nti kya sente newankubadde tugenze mu Nambole so nga ate church ekyali ku status quo tetugulangawo olw'ensonga abantu ensanvu twanoonya bwe tutandikira ne watubula ate titwagala kubeera nga bannaffe abalina amatu agalina ebizibu His Excellency bw'agamba nti they should not exceed 70 bwe noddira kuba nti olina influence era oli musumba noba ng'okola service nyingi naye nga buli service gy'okola esukka mu bantu ensanvu ndowooza kiba tekituweesa kifaananyi kirungi ffe kye twava tusalawo ne tugaa nti abantu Mukama yabakozesa ne beekolera media katukozese media okubatuukako kasita gavumenti si yetuganye okuggulawo coronavirus yaganye agaana atya wali Katonda katukabirye Katonda zennaku ana mebiri ze twayingiramu munajjukira nga twazirinyisa bulinyisa twali ku 14 naye bwe zinagwerako wanaabeerawo ekirango mu bwangu ekisobola otusumula okugenda ku Canaan Land nga betwagala neesunga nagaana n'okuyitawo siriraana nawo kubanga lwe nagenda simanyi njagala nga tufunye eddembe nga lirangiriddwa mu ggwanga oba nsulika mutwe oba nenvulungula oba ngenda kukola ntya sirina kyendibeera nyambadde kyenja kussaamu kitiibwa nga ntuuse maaso ga Mukama ku nnyumba ye ku Canaan Land kyemmanyi namwe mwesunga mweyongera okwekuuma ennyonta eyo mubeere nayo tosagaasagana tulinde Mukama paka lwanayanukula nekibanga okugenda ku church si kwa numbers wabula kwa social distance kwa SOPs awo tuke tugende maaso ga Mukama so musigale nga musabira waka lunch hours nzikirizanga nti bena basubiza kye tukola we are praying we are believing God Sunday services are okay everything is okay when you are at your home it's not a matter of going to church there has to be some gift wateekwa okubawo omulamwa so fete tukiririza mu kukola services ng'abavuzi ba taxi nti Mukama affe yatutumye tuube ruutu nyingi era ne luli titwakola nga services kamwemu ne kaakati tukola service n'ogiwulira ng'enoze ekyo kye twagala okumaintaininga so Katemba wogamba nti atujja kukola service nyingi okuva ku saa moja otuuka ku saa mwenda nga akakola service 10 ebyo tubirekera bali ne bamanyi Katonda gobaweereza ffe tumanyi kimu kyokka nti omukulu yenna omuwa obudde era gw'omulinda era weewaayo omukulu yenna omuwa obudde gw'omulinda era weewaayo twamuwa biragiro teri mukulu gwobuwa biragiro ne bwaba president ne bwaba appointment namugamba jangula bagane ku sawa 5 oyinza omulaba ekiro ku 6 tutegeregana president bwaba anajja mu lukuŋŋaana lwammwe ku kisaawe si abasooka ne mumusangawo mugenda ne mumulinda paka lwanajja kati Katonda ono wa saawa emwemu mufulume saawa emu kitundu mufulume saawa emwemu mufulume sirowooza nti akwasika tetuli ku Katonda gwe tufuga tuli ku Katonda atufuga nkiddamu tetuli ku Katonda gwe tufuga tuli ku Katonda atufuga nzikiriza nti ofuna service ennungi ku social media era sikuweerera magezi kugendanga mu service za kwemoola mu maaso ga Mukama 1 hour and a half out oyinza ofuna ekisingawo an underdose is as bad as an overdose oyinza olaba nga ekizibu kyo nga kyeyongedde bweyongezi nga weekwase ne Mukama najja nensaba n'okusaba wasaba kweri oba wali ogenze ku katakisi ka musajja kawuuba awuuba luutu nyingi olunaku anyway tukirize Katonda byonna birungi kwata amafuta go twagamba tuteeka okwanointinga buli omu gyali kwata amafuta go kwata ebintu byo biteeke maaso ga Mukama Katonda abeera omulamu amafuta g'abaana bo nga kukwasiza Mukama ng'etaate bula ssaawa busaawa okuyingira scientific independence night yabyafaayo mu ggulu ne ku nsi taata nangira nti buli omu gyali amafuta g'olwaleero nga waayo gatandika okuba nga aga independence atandika okugatoola gano gapakiremu amafuta agasumula mu linnya lya Yesu nangira omukisa ku byabwe byonna bye basitudde era nangira obujulizi obuteegaanika mu linnya lya Mukama ffe Yesu
kitange wangamba nti bugingo tolekangayo saala nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Mbayitira omukisa okuva mu nsonda zonna, ogw'omu masekati, omukisa okuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu, mugutole in the mighty name of Jesus. Kitange wangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango. Through prayers, nsaba Katonda akuyimuse akufuula akalango. Bangi bajja eri Mukama olw'ebyo Mukama byokka byakoze byakoledde ng'alanga amaanyi ge n'emirimu gye. Kikubeeko mu linnya lya Mukama Yesu. Kitwale ekyo in Jesus' name. I call that a service. Stay on short. Please tell everyone tomorrow. Not even tomorrow, just hours. This Thursday at 8th. This Thursday, 8th from 8. 8th from 8 a.m. until 6 a.m. on Friday. Mukama abankumire tosubwa nkwegayiridde. Katonda akugabirire ofune dikoda kati mu